What is it that you cannot forget in your life? And who is that one that made you go through that? Bangamba mujia wajaja wange. What happened? Speak loud. Amen. Omwana wange yasoka nazimbe engalo eno. Engalo ne tujitwala mu ddwaliro ne bagikebera nga terimu kansa. Ne bagijjako n'okugulu bwekutyo bwe kutandise n'okulaba talaba. N'enkwawa zonna zizimbi agenda azimba bitundutundu. Katulabe n'enkwawa. Let's see her armpits. How old is she? I name Yaka Vidi Mugumu. 21 years. Emiaka Vidi Mugumu. Nayanga and Zigia and Javier Musumba. Bakalu and Tuse, which is saying, and Zigia Wano. Kali Mueva Swarim Pola. Make her lie down slowly. Funengi Jomeva Samgatal Mizua. Stretch up your hands. Stretch up your hands. Omwana twenye nyampeta kuvako. Omchala gamanti edogeriri mwana wange liveyo. Edogeriri mwana wange liveyo. Ogera nyo. Edogeriri mwana wange liveyo. Nyo. Edogeriri mwana wange liveyo. Ogera nyo. Edogeriri mwana wange liveyo. Gamanti omwana wange. Omwana wange. Ogera nyo. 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 Omwana Ayogera. Ayogera. Olunaku wali webase. One day you were sleeping. Ne wajja ekintu n'olyanga kikutuga. Something came and was n'ogezaako okufulumya eddoboozi nga terivaayo. You tried to talk but you could not. Ye musumba. Okijjukidde? Ekyo nkijjukira. Amannya go gwani? Nze Nantumbwe Fatuma Rema. Wali osomera wa? Nali sikyasoma. Lwaki? Wali nali nalekera osoma. Ntunuliza mpete. Omukyala waliwo wano okugulu mukama kwandaga. Is a leg of yours which the Lord shows me. Na nawe kwaliko kutawanya kugulu shoko. That is to... Kukwateko. Kufunamu obuzibu. Mpozi kuno kwenaguira kuno. Kiki ekyabaawo? What happened to it? Kwazimba muko ne kumala ne kukka. Anti checha aguletira okuzimba. Nali mva mulyango ne nsiri tukanengwa wali wansi. Omwana ono yali abadde okulwala. Wangi? Omwana ono yali mulwadde oba yetanaba. Yali tanaba kulwala. Olwe lunaku. That is the day. Eddogo lye lyayingira mbulamu. When witchcraft entered your life. Lyoke likyalira omwana wo. And then it attacked your child. Yali agala omutwala. That's what but was to within come. Within 20 days, the Lord is going to heal your child. What is it that you cannot forget in your life? Mukwate bulungi. Wabachi sebo. What happened to you? Yabachi. Sumba mkama wafe yevazi. Amina. Msumba umami oyo obradde wata andi kampola mpola nga bujide mumbela ya kubela nga ipunye ntu nosi. Ngomutima kubela gumukubila kumukumunga tachi asobola kutambule. Ede midi mjenale keda okula nga nukutambulo kubanga wanopaka kurugudonga tasobola. Yali akula midi moji? Yali avuga motoka. Katiruwa chala ajana, yabaji. Kati betu agenda mdao neba mkebera mwekisure neba gama mbuno mtima guli mazi ate uguzimbie. Neba tuwandi kile dagala netutani kwa gule dagala netudayo neba tugambo mtima ugute rede na mazi gawe demu. Na hivu wachachiro chimu ya zuku kaka vanga gambo mkono kwa ngeba gutuwala omuguru bagutuwala
tugenda okusisimuka nga side eno eya left esanyaladde yonna naye kati okuva olwo tatuula talaba tatambula ate buli wabeera abeera alaajana mu nsibya emitayimbwa ginnyiga mu nsumulula enjegere zinzita ate abeera alaba enswera nga bagamba mumpujeko enswera enswera zinzita naye nga mwe temulina kye mulaba. Be healed. Wonyezebwa. In the name of Jesus Christ. Mulinye Yesu Kristo. Be healed. Wonyezebwa. From today. Okuva n'olwaleero. I command all pain. Ndagira obulumi bonna. To go back. Okuddayo kye bwava. In the name of Jesus. Mulinye Yesu Kristo. Wonyezebwa. In the name of Jesus Christ. Mulinye Yesu Kristo. Be healed. Wonyezebwa. Bring him again after 10 days. Mulete oluvanyuma lw'ennaku 10. Ajja kuba atereddwa. He'll be fine. Chicho olifatu werabito. What is it that you cannot forget in your life? Buzibu chinyabo. What's the problem, lady? Pastor, omwana yalwala omusujja ogw'okwesika mu mwezi ogw'okusatu kati ne bamusirisaako n'abeera mu intensive care okumala wiiki 2. Yagenda ozuukuka nga yaziba amaaso n'obulago nga bwaziba kati asizamu akapiira. Asiza mu kapiira kali mbulago. Ate pasita baatugamba alina olongoosebwa ng'awezezza emyaka 10. Saawe na ayina emyaka 2 n'ekitundu naye pasita baneenyinyala buli wentuka kasitaakololamu kubwati buli muntu adduka ayina omwana agamba musembezeeyo omwana bagenda musiiga ekirwadde pasita mbonyeebonye olw'omwana buli omu yanzirukako ka ku mwana taata we yadduka famire buli omu yakoowa nawe nali nsula pasita bangobawo nsula just mu kyakyo kati ekizibu kya mwana talaba atasiza mu kapiira asiza mu kapiira katuyite biri mu mwana biyitire ku mutwe gwo let us call what's in the chat go through and they got where they came from. Take him kono jombanga. Stretch up your hands. Gamba nti ebiri mwana wange ebiri mwana wange njagala biveeyo njagala biveeyo biyitire mu nze biyitire mu nze biddeyo gye byava biddeyo gye byava biveeyo biveeyo yogera nnyo biveeyo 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 yogera nnyo biveeyo yogera nnyo biveeyo yogera nnyo biveeyo yogera nnyo get out in the name of Jesus Christ. Mulinye Yesu Kristo. Go dayo go dayo go dayo don't come back toko maona te in the name of Jesus. Mulinye Yesu Kristo. Go dayo go kenda in the name of Jesus Christ. Mulinye Yesu mukama kamusumulire the Lord set her free. Ekigenda maaso wano whatever is going on here buli byengoba whatever I chase nawe biba biba bigenda even yours will be going along. Hallelujah. Amen. Buli byengoba whatever I chase nawe biba biba bigenda even yours will be leaving. What happened to you? Wabach. What is it that you cannot forget in your life? Sumule gundiyo. Bamusumule. Wabachi nyabo. What happened, lady? Wanji? Namenyeka. Namenyeka pastor. Chichi. What? Nagwa. Wagwa. Nagwa ekigo. Nemenyeko mukono guno. Oyina document? Mutunuzi bulungi. Do you have medical documents? Eh? Zizino pastor weziri. Bade bakukolera ku mudwaliro ki? Naguru pastor.
Ministry of Heresy. Attend aba China, Uganda. Era ba pastor bali banzijanjaba. Bali tabatia? Naguru China, mlainga ba China bali kolamu ebyamagumba ne. China, Uganda, friendship. China, hospital. Uganda, friendship hospital, Naguru. Naguru. Hey, pastor. Show that this location. China, chigundi chachusa position. Chava mchifone chuka. Chasa setuka. Then he showed that joint. Nyingo zinezomu gundi. Examu nezase setuka. When the bagamba, patient presented with care of pain in the shoulder, with the inability to use the arm for 4 days after the fall. Vanimale okugwa mkono kwa lita kucha inache guinza kola. Kwanu we watu wawase setuka. Uwamu ne wade walala ne walala ne wade walala. Katu wanu makatu wa watu wacha alimazi. Agasola connecting ne wazimba. Chitute banga chingo liboti. For how long have you been like that? Azwa miyazi munana pastor. Nesi nache nekolela. Nemuno navamu pastor na dayo mchalo. Kubaya nyumba ya nemo kupangisa pastor. Atuna yone meredua. Naba yunzi bane meredua pastor. Na yobu mina wamanyi pastor. Atanga nabana wangeto wali yamba yamba pastor. Nangama noja kunyamba. Nema yobu mina wamanyi pastor. Sa inacha kulia sina nyamba. Kwe mkono kukola atanga nabana pastor wachari batu. It's okay to come. I want the Lord Maziga, to pull out those tears of all the pain. Let the Lord the pain in the hand. I want it to go through the tears that are flowing and it goes with them. I want the Lord to pull out all the pain that is in that hand to go through the tears. And it goes back to where it came from. Today is her last day when she's going. And it's her last day. I want her to settle today, this day. I want her to settle. I want her to heal. I want her to heal. Tusobola chisumulula. Tusobola chisumulula. Pastor. Obulumi bungi nebugumire mukama ali mukujanja bakati. Musumulula mukono ogwo. Open up. Mugusumulule. Mugusumulule. Open it up. Echale mabato kitabo nabo kunsi. Whatever all earthly doctors. Yesu asobola kuchijanja bakati. Jesus can treat it quite well. Whatever all doctors fail to treat through the power of this spirit, don't worry. I command the pain
To quieten. I command his hand to straighten. And she settled. Rise now. Be healed. Onyezewa. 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 Uh-huh. Hey. Uh-huh. Go praise the Lord for all God your works. Those who talk, they talk. You don't care. We continue for the work of the Lord. God bless you. Mkama kwenye mkisa. What is it that you cannot forget in your life? And who is that one that made you go through that? Bangamba mujia wajaja wange. Tosubwa programu yo, chicho olifate wera bidde, wano ku ABS television. Okuva ku Monday, paka ku Lwokusatu. Sawa nya, ezekiro.